twebaza omutume Omar Mulinde kubanga atambuza kampeni era omwezi guno gwonna gyali eyo. So bwe bawulira ebirango oba babiwulidde ku sooti oba ku lediyo zeeyo badduke. Omusumba gwe ntera okulaba ebipande oluusi ne bwe mba oluusi waliwo abantu bengi benina enamba zaabwe ku WhatsApp oba ye musumba Ssebyala akuba crusades all over atambula evangelist bakadde bafa abo mumanyi abataata bwaffe yalokoka sinaba kulokoka n'ababuulira enjiri atambudde talekangayo mukolingiye yajyekakasa nti obuweereza mukama bwe yamuwa ekitintale kubanga ye yategeera nti mutume bwasigalamu omusumba omulala ye atambula nsonda ku nsonda abunyisa enjiri ya mukama Yesu Kristo. Ekirooto kye kineneko kyakuwangula Afirika yonna. Ndowooza obuweereza obwo obwa evangelism bulabika buli oba Africa West Mission oba Africa for Jesus something like that. So Katonda amuwadde ekisa nti olaba naye omulimu gw'akola ali mu buweereza bwe atambula ng'abunyisa enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo. Yes, era twebaza Katonda nti obulokole abantu bonna babuyaayaanira. Kati omulimu gukyali mu kkanisa nga omutume Omar bw'atambuza kampeyini nti ba bavuba ba evangelists tebakyukanga. Teri evangelist yafuuka bishop. Teri evangelist yafuuka archbishop. Evangelist ye akyakola omulimu gwe, akyasuula akatimba, akyavuba. Kati bano bwe balaba eno namba zinga zize nga bagamba ne bano abantu beetaaga okuba ne pulezidenti waabwe, bano abantu beetaaga okuba ne saabalabirizi waabwe.